Uchiwe new Vice President wa Uganda. Kwanu jangi wa ministers ya wanu wanu. Kwanu kwange Head of Public Service. Abakulembeze abakaba Parliament. Abakulembeze ba district yeno. Abakungu mazi bwenna ebizibu byammwe eby'enjawulo. Nyimiridde wano okutuusa okusasira kwange ate wamu n'abantu bonna abakyotera nemasa kutwaliza awamu olw'okufa kwa mukadde waffe ono mwana waffe mukwano gwaffe kati omugenzi Tamale Mirundi. Omugenzi Tamale Mirundi yeesimbawo okubiri kumu obubaka bwa Paalamenti olwensi balimu abantu musanvu. Buli muntu yalowooza nti awangudde kubanga eggombolezi tulina mu 8 buli muntu yalina muka amaanyi okugombolezi ezimu naye yalangirira kiseera ekyo yalangirira omuntu yali awangudde. Omugenzi Tamale Mirundi yanyiiga nnyo naye kyatuyambako ye pulezidenti okumuwa omulimu mu State House. Omugenzi Tamale Mirundi yatandika okukubira na pulezidenti yatukolera ebintu bingi abamu yamukyasobola na kutegeera naye pulezidenti bw'atambula mu kitundu kyammwe n'abaako by'asuubiza wabeerako malayika erina okumujjukiza malayika erina okuba nga emuli kumpi kati ekiseera ekyo malayika yaffe yali Tamale Mirundi. So pulezidenti ezi zonna zimwalaba ebiseera ebyo nga zituukiriziddwa maama Nakyobe Tamale yamubeera ku bisegere ebintu byaffe nga tubifuna bulungi n'olwekyo yatukolera omulimu gw'amaanyi owalinawo n'essomero wa Nyamatale zaazimbwawo n'amakanisa ag'enjawulo. Tamale nga bwe bamwogeddeko yawadde musajja mugezi nnyo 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 tobulaba yamanya n'obunafu bw'abaddugavu yatandika okuwandika ebitabu si kuwandika teyalina magezi gawandika bitabu bidetaili naye yawandika ng'ebitabu bye nga bifunda naye nga birimu content kubanga yamanya nti bw'awandika ekitabu ekigulumivu abaddugavu tebajja kukisoma. Yawandika obutabu bungi nnyo era ebimu bye tulabako wano ebiri ebitabu bya Tamale Mirundi mwebiri zijjukira agatabu akamu kasanyusayo ne bannakenya be nali nabo South Africa ne batendereza nnyo amugezi ga Tamale Mirundi akatabu akaali kakafuluma yakatuma ati abanyambi akatabu akabamu temwagasoma ne bamiradiyo ne mugasoma ojja kusanga nti omwana omuntu mulamu eri yakuzibwa zaddewo ne waba bintu bimusomyeku abamugalagobaenogamba nti nze mbikozesa bamunsonyiwe taata nsab ali taata enyimuga nti nsonyiwa. So omuzadde oba omuntu akusingako tomusanyiza musango mulujjudde kubanga kimuswaza nnyo obwomuweebudde. So abadde awandika ebitabu bye nababisoma nibayambako. Ekikulu ennyo kyenyagala okwogerako wano ekirala ebirimu gyaffe gyonna gye tukola oba oli mukyaki oba oli mulimu ki waliyo abalyomyomi abataagadde mu kifo ekyo ye bye yayita bamafiya kakati bamafiya nga bakukutteko kiyifuyifu abantu bayinza okulowooza nti bakwogerako bituufu. Tamale Mirundi abadde muwolereza w'abantu oyo balanga obwemage nga mugende n'omunnyonnyola
kakati yesu mwagwazanya kuleji yonefu tv wali wadu wa mafia wakukuseko ya waga amatipahi tegeti ya tukulise apolo chingaja ya chingaji ya mwagwa mwagwa na wasingandeo kwa chingwe chayami ya mwagwaji mwagwaji abate uza kwa antu wa mwagiza hako kwa kwa mwagwa jambla zikira ku mwisera ya miyo ufuzi wali wali kumbuyaga wafu na mwiyaga kukwa jambiganda na huku unta tamari minundi yeyeka ya gina mtipi na yamba ndengeno kwa yamba na kakufira kariyano na yamba ya mtipi president msebe na atambuwa kusuliza kambala kwa tuwali mtuno mamu soza msajia wadu wa mani nyonyo mwadu mtu amwari chitio Nyo kumusali kwa nyo, nyo. Nyo sese, the Vice President. I have two requests to make. And I beg for indulgence. One, I request that you deliver our appreciations to the President for identifying a talent in our brother, Tamale Benoit. And allowing him to serve his nation. In many capacities. Number two, as you are aware, we have a learning contract. We procured a contractor who is going to work on Masaka Mutukula Road. And within that contract, there is a provision that in every county council, that contractor can work on a stretch of a small road. Say 2 kilometers, 5 kilometers within the county council. So I beg that you talk to the minister in charge of roads, to at least come to use that provision within that contract to direct the contractor that is going to work on Masaka Mutukula Road to tarmac that stretch from Kalisizo at least. 2 or 3 kilometers along this road. 2 or 3 kilometers. Because it is within that provision. We don't need extra money. We don't need extra funds. It is within the contract. So I request that because as a member of our government, and if money is formed like the daughter has requested to put up a park, parking yard, as he had planned. That it mean we'll find whatever they don't come up. Yes. So I request that you direct General Katumba to direct the contractor to cover this small stretch, at least 3 kilometers, because it is within the provision of that contract. I thank you, Your Excellency. Yale kwa mshambu mkwaliza mkwali wa mfalam aje aliyo mlinari ya minister of the presidency aje ayogerebo jimuli mwe walidio mwe walitala mwe kwa mgenzi mkama na mwagamuza kisakari na mwagamuza wa Uganda Supreme Council of Western Uganda Region Haji Fisi Masese Mba.